nze bwe ntyo ate bwobanga nga tozze ne Haruna ate nsi okukyaza ennyo anti bebamwe kitege bebamwe bwoyitire eno nga tuyitidde wahaki ate amaja kikuba wiiki emu banamala ekigendererwa kye ekitooko kisalira Haruna kiki kyosembayo gamba abawuliriza kyembagamba abawuliriza nti mwenna mbasuubiza nti mbagambye nti eno ye crew esembyeyo okubeera nti mpromotinga oba ne disappointinga eyo nebigambo tubirecording yes ate nkigamba nsi nti nze nina infact nze nkyasinze olwakuba nti ndi muntu mulamu nze nkyasinze okupromotinga wano abaana abayimbi befako bokka nti oli toyinza omugamba nti yaleeta gundi nze muyimbi aleeta omuyimbi n'agenda nga tajja nakunsanga kusanga mwana wange ng'atambula ku kkubo n'amugamba nti kwako enkota y'ettooke taata we yaggwamu naye ngaate taata yateekamu sente nyingi nnyo omuyimbi oyo okubaawo kyalo kyange okuyamba abayimbi njagalako emiseera wasanga omwana wange nga mpeddemu kubanga waliwo okuyumya kuto ate n'okukka nsuubira kuba abawagizi mmwe mutuwani kate mumutussa naye mbadde ntekayo kuba akwegata ge maanyi nze empagi gino gyekiatabi naye amatabi we gakuvaako ate empagi egwa kati nze natya nnyo okugwa nenteekawo gino emiki amatabi naye amatabi gendeeta gamenyeka mangu kati se amatabi gano we ganaamenyeka sijja kukola ki tojja kuddamu kukiriza ngwe okitegedde kubanga mbonyebonye nnyo mbanimba manyi nti abayimbi wemukuteekawo be nti walisanga ngudde alirabirira omwana nga omuweerera okukola ki alijjukira naye omuntu akikulagirako wano ku beginning otya so kati wemuliwira nga bano bagenze mujja kunsanga wakiri mu bulooka oba okuyimba nti omu kyekyo kyembagambye